بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وبعد. وفيديو يفينو تجينا كتنو يواريرو كتابو تفيتا يسرنا القرآن. Tukyesazi nga bantu bangi beegomba okuyiga ekitabo kyaffe kya yasaruna kino naye nga basanga obuzibu, abamu tebafuna chance kufuna bantu bali specialized mu kyo, abalala bwe babafuna tebabitegeera bulungi, tebasobola bikwasaganya bulungi. Naye alhamdulillah, njagala kukusanyusa olunaku olwaleero nti ekizibu ekyo twafunye solution yakyo wano ku Al-Hasari Islamic Center. Naye kyenjya okukusaba mu kusookera ddala subscribing, then omala okusubscribing onyige kadaako aka notifications so that buli video ejja osobola okugiraba. Kitabo kye tugenda okulaba kya yasaruna era tugenda kukitunuulira mu bitundutundu. Kyenjya okukusaba kugoberera na kusobola kufaayo. Ennamba yaffe ey'essimu ndowooza wagirabye dda, ojja kubeera nti otukoonamu tubeerenga tunyumyamu, tulabe engeri gye tuyinza okuba nti tukuyambamu mu ngeri y'okuyiga Qur'an okugisoma. Ekitabo kyaffe kino kituyigiriza butya bwe tusoma Qur'an, era ng'olunaku olwaleero tugenda kusookera ddala n'okulaba ebisookerwako insha Allah. Okusookera ddala ebintu bye tugenda okusooka okulaba olunaku olw'olwaleero, tugenda kulabira ddala kuviira ddala ku ntandikwa yaakyo ekitabo kyaffe kino ekyaki ekya yasaruna. بسم الله الرحمن الرحيم إنو بسملة بريوم جامعني نحمده ونصلي على رسوله الكريم تم تندرزة إلانة تم سالرة أويو وباتو تندرزة نتو سالرة أويو ومبكوا الله ويتتيبوا محمد صلى الله عليه وسلم era okusookera ddala tusaba Allah tuteremu obwangu mu kuba nti nno bye tugenda okusoma tubitegeera bulungi. Omusomo ogusooso ba darusu number one tugenda kulaba ekiyitibwa nukutatu. Nukutatu obutonnyeze oba akatonnyeze. Mu Luwarabu tulina ennyukuta 28. Ennyukuta ezo zonna 28 singa omuntu ozikwata bulungi kijja kukusobozesa okuba nti nno osobola okusoma. Naye ekyawula ennyukuta ezo ku zinne waazo kuba ezimu zifaanagana mu mpandiika, naye ekizaawula katonnyeze. We njagalidde okubeera nti nno mbategeeza nti akatonnyeze nsonga nkulu nnyo, era ng'omuntu yenna okusobola okwawula nti eno ennyukuta eyawukana ku eno kuba mulimu ezimu kati nga ba ute uthe zifaanagana mu mpandiika, naye kizaawula butonnyeze nti ba we banaakatonnyeze kamu, te we banaakutonnyeze bubiri waggulu, n'endala ezifaanagana. Tulina ennyukuta nga zirina akatonnyeze kamu, endala bubiri, endala kamu waggulu oba akamu wansi, endala bubiri waggulu oba bubiri wansi, endala kamu waggulu, endala bubiri wansi oba waggulu, n'endala busatu. Ne buno bwonna kye kimu. Tukitwale nti nno eno wano ennyukuta, tukitwale nti eno ennyukuta wano oba eno ennyukuta nga bwe tugambye tulinamu ennyukuta nga zirina akatonnyeze kamu waggulu, endala akamu wansi, endala obutonnyeze bubiri waggulu, endala obutonnyeze bubiri wansi, endala obutonnyeze busatu waggulu. Tewaliyo ennyukuta mu lulimi Luwarabu ng'erina obutonnyeze busatu wansi. Maximum eba yabutonnyeze bubiri wansi. Then endala zonna ziba n'obutonnyeze osobola okusanga kati nga tha shin eba n'obutonnyeze busatu waggulu. Ye nga tujja okuba nti tuziraba era ze zino oba bwe buno obutonnyeze mu lulimi Oluwarabu. Omulimu gw'obutonnyeze buno si decoration, si bimuli, si kutimba, wabula omugaso gw'obutonnyeze mu lulimi Oluwarabu ku nnyukuta kubeera nti nno akatonnyeze kaawula ennyukuta ku ginne waagyo
no kutegera nti ne nyukta bakiyita webati nokwotegerera insha Allah barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira nkusabira nga nziramu nti subscribing ku YouTube channel Al-Huswa Islamic Center uba elinyere yankwazo nazene jezili Arafat Hussein Al-Azhari munna Uganda munna mwe abeyewayo kuba nti abayambako mu kuyiga obusiraamu mu kuyiga Quran n'okwega olulimi luno owarabu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.